Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwebale kubera nga mulaba Bukedde TV 1. Yona ye musinziro kubera nga mutaba lunaku lwa kutano programu ya Daawa ayenze mpaji Farid kulwa munange Wajid Mahad atekoteka ajatina bo Kenya. A programu eno neberanga ekutoka ko bulungi nyo. Nakuzomwe zili 25 mumbale ne ya bulijjo Good Friday lunaku lwa kutano. Matenga kumwezi kwa figurio kwa usilamu na kuzo mwezi ziri 11. Tutambude, tambude. Inshallah tunatilo kutuka mwezi kwa Ramadhan. Na hii ulunaku no oruwalero. Ulunaku wakutano. Mukulikeo mwenaba genze ne musala mizikiti eje njaulo. Ulunaku luno tuwa gala okulaba Nabbi Isa. Nabbi Isa mbusilamu tuino kukiriza mbaba kaba ba Allah bia tusindikira. Ababaka abo mpaji nkuru nnyojo inzo kubera ntino na yo oteka ko esira. Bonna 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 omurundi gumu tuino kubera nga tukirize byo bibajjana byo. Netusobola kubera ntino tutambula nga tulibakiriza. Twagala tulaba obusiramu Nabbi Isa bumwogera kochi. Ekurani mumanyi. Yayogerako ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nti ajja kujja. Yo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yamwogerako. Ye mbera je tugenda kutambulira ko nnaku no olwairo. Era nga tuline Sheikh Kawenda. Akinkusaba kweyanjulira bitiwa ibyo nabyo na hatuberenga tutandika program yonna kuno. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Abatulaba era abatuuliriza ku mukutu gwa Febuno ogwa Bukedde. Nsoka n'okubala musa n'ekiramuso ekisinga. Ndi assalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh. Okulisayo mwenna aberekereza emirimu gyammwe. Mwetaba mkusala salatu ljumaa. Iyo katunda wafiji jiatulalikako mkur'ani. Nagama diya ayoladhina amanu. Iza nudia li salatu miyawmi ljumaa. Fasaawu ila zikiri lahi wadharul baye. Yatugama tiyabangi mwabakiriza. Mwumbanga mkowudua murunaku nuru ljumanga muru tegede. Mwangwe ukugendo kugela katunda. Kuluna kuluno mureke ebyamaguzi buli aina kalimu kakerekereza na agenda na sala saba Allah kirizo kusala ko huko ate nokusasira wa muno kusonywe byo nebi kusubye sinema kubajukiza kubanga obudde bukyaliko tebulaziba nti wekitibwa Allah tabnabi sallallahu alaihi wasallama yatugamba ati muluna kuluno olwejjuma muli mwesawa Mwana ee muluna kuluno. Muli mwe sawa. Sengo muntu wabasa vye katonda. Mwenka mwenka mwoku musaba katonda ayanukula okusaba kwe. She sawa weyo yeri wa. Mwanadamu yena ya alijirinze. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ati ya jitubu ulida. Allah. Wabula na achitulekera uluna kuluno luna. Tulukolele mu ekigambo ky'okusaba katonda. Teyagera agera nyangala ya tulukadiwe ya tugamba. Oksigira ndala bagama nti. Eswale vera uluvanyuma, I mean saweyo, vera nga rasiri, tumazo kujisala, ngenjuba egoroba, eno enetero kugwa mnyanga, awe wasingira doloko vera anti wakakasibwa. Abane waga nti aluvanyuma nga tuwakamala juma nga kakati butumaze juma, katikuwa msiramu ampuliriza, na watalimu jisiramu. Kubango linebi yetaga, atelunakuru tulimu, lulimu emikisa minji. Lulimwe ensonge nkuru we kasaba katonda kasitoba nga mukusa mukusaba osabira ddala yeyi nyini directi toina wo uita atugama ati kulwa Faridi kulwa Yuda Tadeo gama ati kulwa katonda omuntu kulwa katonda wange yantonda kubabo tuba tusaba katonda tetuyitira mu muntu kira mulala yenna katubere bayisiramu oba tuli bayisiramu nolochi olunaku luno gwa mpulirizo bandaba twala mutawana kubanga ebyetaago bingi byolina waluwa inekyetaago kya kufuna waluwa inekyetaago kya bulwadde waluwa inekyetaago kya kufuna mukyala waluwa inekyetaago kya kufuna mwami abalala kya mwana abalala toyina mirembe mirimo jitagala tagala abalala mirimo jichaganya okola ki okulabika Chovula bantu lwalera abasawo abaganda abasawo bekinasi naba mukase bwikwata kukusaba omuntu bajja nebamukonako nala bantu kizimba wabagize wabakuta kudde wenyewe wali ekizimba Chovula bantu
nabamu batukano kati ha okusaba busabi kuno kuwonya sirimu naye nga nedda okusaba kugendera kuno okunywa eddagala n'okujjanjaba n'ebirala ebiringa bwe biti oba oli awo Katonda n'akusaasira n'obeera mu balamu bw'aba takusaasidde ati mu busiraamu tuga nti okufa enfa ya sirimu si kibonerezo ng'abamu bwe bakola ki bwe bagamba senga olwala endwadde eri epidemic etuyite ya kawumpuli etamanyiddwako ddagala nova ku kizimbe n'ogwa n'ojjira mu nyumba akisidenti ne bakuba essasi neno ebyo byonna sigwo byeyagalidde oba ng'obadde mukozi w'ebyo Katonda by'ayagala tugamba nti eyebeera blessing kuba kusaasira kuba kusaasira okuvudde okwa Allah ero ejja osobola okuyingira ennyumba ye ey'emirembe ketugiyita jjana bannaffe bagiyita kiki batera okugamba nti gulu baliyite gulu tugende ku lunaku oba ku Nabbi Isa olwaleero lunaku lwokutaano lulimu ekyenjawulo mu nsi yonna nga bannaffe naddala abakristaayo bali mu kunyuza kujjukira kujjukira ebikwatagana ku Nabiyullahi Isa alayhi salaam salatu wassalam wewaawo nti tulina entafuta ey'enjawulo fe abasiraamu tugamba kirala ku ye ne mu bakristaayo abamu balina kye bagamba ku ye naye twagala abasiraamu mu abatulaba oba batuuliriza Nabbi wa Allah oyo oba omubaka wa Allah oyo Isa alina ki kifo ki mu busiraamu Di. Katonda yatuma bannabbi bangi. Yatuwa manyaka abiri mu batano. Edda baba tubulyanga nga tusoma. Bannabbi bangi. N'omuwendo kugamba nti tebabalwa. Oba babalwa naye omuwendo tetugukomeka. Kati mu bo abo nga mwali mulimu ababaka. Kubanga waliwo bagata bibiri. Waliwo ba ambiyau ne wabeerawo ne rusul. Ababaka ababatambuzanga obubaka okubutwala eri abantu eri ebitonde bya Allah tabaraka taala wabeerawo nga oli nabbi ng'alina kitiibwa kye Allah yamuwa ekyo Lord Mayor nga ye kitiibwa Lord Mayor wa Allah kugamba nga talina mulimu gwakola ali awo mulodi otyo ye mulodi wa Allah kati ba Lord Mayor ba balodi wa Allah bali bangi Seka tuweyo kumanya gaba lodi agamu. Kakati mugaba abamu. Denyizo kugamba. Atebe banera bengendo okwogera kunti. Bava mbana abatano. Abiri mwa abatano. Kati mwabiri mwa abatano wabu. Betuita barusul. Bebali ababaka. Bali balodi meya wa Katonda. Na inga ngate. Bakozi ba mirimu. Balodi atenga bakozi be. Batenga ba executive wani. Executive director mayor bali balodi mayor ngate ba executive mayor ewa Allah subhanahu wa ta'ala beyalagiranga nti kola kino kola kino kola kino kati mwaba ate ba executive mayor atene mujja mubera mu abasukulumu na sukulumu ya mabam bali batano era byaga nti fasbiru kama sabara ulul azmi minar rusul mutwale nnyo okugumiinkiriza nga mukola ebintu byammwe nga bana abataano bwe nga bano baulu la azmi bannannyini okugumiinkiriza bwe baakola bali balodi be bali balodi ng'ate ba executive ate n'abawana ebibonerezo n'abasukulumya enkola yaabwe ate iyo yali yanjawulo bali bakozi naye ng'ate b'enkola yaabwe yali yanjawulo n'ekitiibwa wa Allah tabaraka wa ta'ala kyasukkulumako ku bali abalala mu bo eyasooka mwe mwali katugambe nti muzeyi wa kazi Nabbi Ibrahim alayhi salaam yasookeddeko okumenya bwe wanandisookedde ku Nuh alayhi salaam buli omu amanjaja wabakkiriza ye kakati Nabbi Ibrahim muzeyi wa kazi oyo ebibye byali biyitirivu nnyo kubanga bobo tunulidde obulamu bwe okuva struggle yagitandika akyali muto ng'anoonya Katonda n'atunulako ku mwezi n'agamba nti butoli Katonda ne Katonda wange tavaawo n'atunulako ku njuba n'agamba nti nedda nawe obula
ne bamukwata ne bamuwa bakitabe ne bamuwa ebivumbi bibakoze mu ntende nebirada nebiti nabiwalula ngamga atwala otunde twala tunde naga nti bannanga atunda agamba nyagula kino kitaina mugaso nebirada nebiringa bwe Ibrahimu yakwatiddwa ateteddwa mu muliro oguteta omuliro guno gola bogoche ebyuma bya welding Allah tabaraka taala batuga abamutekana ku mutego ne bana sura olokambobola gutukako olokambobwo mu kambobwo muliro ne Allah yakugamba tikuni bardan wa salaman ala Ibrahim bera mirembe bera bunyogovu na mirembe eri Ibrahim omusajja mukuru uyu nga atuse miyaka tujja muita mugongo olwo budde kutema ate emyaka giri mu 9 Katonda amuteka kete okwekomola Allah chaka msizo yetayirira obana jirita obana jinja obambazi obaluso oliwaluso obalumuli Allah yasinga okumanya kati oyo musajja mukuru yalina ekitibwa Allah Nabbi Nuhu gotumanya weriyato yo yabaje eriyato eriyato nokati baje eriyato naye gotebeza lyali lyenkanawa Nagati buli kintu kyonna teka mu kisajja n'ekikazi Mungu n'atabula ensinga bwe yagitabula ekyawaggulu ne kifuuka ekyawansi. Ng'agitabula mutabani wa asigaddeyo. Nga mutabani wa Nuhu asigaddeyo. Era Nuhu kigambibwa nti yasooka okukkiriza nti Katonda kiki ali omu okumwawula mu bukakafu bw'okumwawula. Abalibasinzanga Katonda naye nga bayitira mu masanamu gaabwe ng'oli ayinamu akayinja ke ayinamu akakookoowe n'ebidada ebiringa bwe yeesigamyeko naye Nuhu alayhi salaamu ku mulembe gwe watandikira okubuulira abantu nti Katonda ali omu tagattibwako kintu kirala kyonna oyo si wakubiri oyo wakubiri kaakati zireeta Nabbi Musa alayhi salaamu Nabbi Musa oyo nno ebyamagero baga nti nanyini muggo yayino omuggo Firawo gwe yagamba ogwali mweddogo ogwo ogwakolanga ebyafaayo ne gufuuka esota nakuba kubazi ne gwete bamwenye ennyanja nekola ki makubo 12 ne yabuluzamu ebitundu bibiri Nabbi Musa butunulidde okubeerawo kwe gwali mulembo gwali gutirwako abaana abo bulenzi ne yira Allah bwaragira mama wenti muteke mu kibaya mu kisero okiteke ku mazzi teka kunyanja ne kigende wa Nuhu era gi yakulira nakula nga akulidde mu lubiri lwakaguta w'ebiseera ebyo naye nga ate yagenda okulya obwa president obwani obwa Firawo naye nga tebamanyi bakayita akalenzi naye nga yali mulungi wabbala kati yovuddeyo zilese Nabbi Isa alayhi salatu wassalam oyebyefaayo ebyo ebyo byetugenda okulabako byonjolo kubanga yazaalibwa ku saidi emu ng'alina maama nga talina kiki talina taata ndowooza ye yasookera ddala waliwo omulala tewali yali akikoleddwa oyo eyayogera ng'akyali muto mu byafaayo byonna yayogerera ne mu lubuto yayogerera mu lubuto nga mama we tannamuzaala ayogera nani ne malayika ayina byabuulira mama we ebigenda okukola ki ebigenda okubaawo gutunaba n'obudde nga butunaabira kiyawo wenyini nyini we twanda oba tumaleyo wokutandika tutandike tutandike ono tano yasembayo ye Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabbi omubaka w'omulembe guno kubanga wadde mu bufu bwe n'obulamu bwe yakyakutte enkasi Gwe tuliko okutuusa Allah tabaraka wa taala lwaliza ate Nabbi Isa alayhi salaamu gyali gye yamutereka gyali okutuusa lwanadda ate kuno ku nsi ataatuukirize ono Nabbi sallallahu alayhi wasallama byataayatula byataamaliriza olwo tutandike okulaba obutabanguko bw'ensi naye ndowooza ffe olwa leero Good Friday tugende ku Nabbi Isa yennyini kakati Nabbi Isa alayhi salaamu oyo nno bibyo biwanvu naye tuyinza okutunulako katono eri mu ngeri kw'okuzaalibwakwe kigambibwa nti bajjajjaabe omusajja ayitibwa Emorani oba Amuroni yali musajja omutya Katonda yali omusajja ow'ekitiibwa mu mulembe ogwo nga ne maama we maama jajja wa Nabbi Isa
azara Mariam erinya sirirese naye yali omukyalo mutya Katonda naye bambi yali mugumba katazara nasaba bwasaba Katonda amuwa omwana Katonda agenda okumuwa omwana yamuwa muwala nagamba nti ya Allah wadhaatu untha nzadde muwala walaisati dhakar kal untha nenga ate nchimanyi deddala nti omusajja talinga muwala musajja yayaza ekika omusajja yayaza ekika musajja yalwani ntalu musajja yawe kitibwa family nebirale biringa bwe bityo kati Allah tabaraka wa taala yina mganti manyi lwaki nkoze eki lwaki nkwadde omuwala omuwala oyo bwamumuwa ne bamumujja kati ne bamutwala yalina omukyalo ono Mariam yalina mama wo muto mama wo muto yonga yafumbira omusajja gwe bali bayita Zakaria kakati asitula Mariam amukwasa Zakaria abelenga amulabirira kati Mariam avubuka atuka mu myaka ejobuwala tejawira 18 fenga bwe tugamba yali tejinawira era ebyafaayo ebimbigambi wanti yali tanaza na mikono mabega tanagenda mu mbeera zaki era Mariam teyazira bako kakati nayinga walingawo walingawo ebyamagero ebijja bikolebwa bibaawo ebyabeerangawo ku mwana oyo naddala mu ndyayi muyeekaalu gye yawangaalira basanganga ye Zakaria yasanganga ye ebyokulya ebitali bya bulijjo yatamuwadde namugambe ti anna laki hadha omwana ono taba olusi yetukuga nti hu mwana ono ali mwegundi binali jawa nga bonoraba ne muwalawo atandise okubeera ne zino zi smartphone iPad n'ebirala ebiringa bwe bitugenda okulaba zinise kalamu lipstick atandise okuteeka ku mimwa ogenda okulaba oluusi n'ebikunta kwasula gwe byobiwanditegedde byobadde omanyi omanyi mu kisenge kye mubeeramu kadeeka kewateekayo okutuukayo nga tekakyaliyo nokati anna laki haza ebintu bino muwala bifaawa kakati Maria maganti huwa mina indillah ebintu ebyo bifaawa Katonda yabikola ki yabimpa kuno naganti Katonda uwawa oke ne babeera mu mbeera eyo okutuusa Katonda bwe yatuusa ekiseera kye yayagala Mariam n'amusindikira malayika Jibriru alayhi salaam amusindikira malayika Jibriru alayhi salaam emugambo jukira omukyalo oli yatya naga nti ompadde muwala naye nga Katonda alina ati kyagenda okukola kyagenda kusitula famire eyo nga mulimu omuntu ow'amaanyi ennyo agenda okuvaamu kakati Jibriru ejja emugamba nti inna allaha yubashiruki bikalimati minhu amawulire genkuleetedde Katonda alina kigambo gwagenda okuwa naye ng'ava gyali eki olulimi lwali lwakubikkako okiwulidde yayita wala teyamugamba nti ogenda kubeera olubuto okuveeri Katonda naga nti aa kati abamu bayinza okulowooza nti Katonda yeyali naye ezo kukutana wakauluhuma ala Mariam buhutana na azima kigambo kibagerogera ku Mariam nti mukyala wa Katonda baga nti obuwemu bwaki bwalwatu ono gwatuma omubaka amugamba nti Katonda atumye gyoli ogenda kufuna ekigambo okuva kiki okuva gyali kakati n'ekigambo oyo gw'ogenda okufuna ismuhu almasihu Isa ibn Mariam nerinya yalimuwa erinya lye ekigambo eyo kigambo gw'ogenda okufuna agenda kubeera masiya Yesu Isa mutabani wa Mariam almasihu Isa agenda kubeera masiya Isa ibn Mariam nenga mutabani wani wa Mariam
teyagamba ati mwana wange obula gati mutabani wa Mariam. Atita kumyao agami nti omuntu oyo wajihan fi dunia wal akhira wa min al mukarrabin. Oyagenda kubera wachiti seke byo bijja musurat Mariam obijja mukitabo ye musurat Mariam sura ya mama wa Nabbi Isa. Nabbi Isa aye yana mutano boboji somi agama wajihan fi dunia wal akhirati wa min al mukarrabin. Oyogora bagenda kubera wachitibwa muno munsi atenga ne kunkomerero ajja kubera wachitibwa wa manyi wa min al mukarrabina ali kuba bakabo oboku rusegere ewa Allah subhanahu wa ta'ala. Maryam awuliriza ebigambo ebyo jukira nyo na Maryam tafumbirwangako wadde okusinzira ku statement ye ebikwatagana ku bufumbo yali abimanyiko. Kubanga yagamba anna yakuna li waladan nsobera nti okuzaala wala miyamsasu ni bashar nga sirabibwangako kitundu kyonna wala akubagiya atenga sikolanga ko wa malaya wakirebeze olwabuza Nabbi olwabuza malaika Jibril. Kiba kitegeeza nti abamutendeka bali bamaze okumutendeka ebyobukyala ebyobufumbo nga abitegeddeko kumukyala nolwekyo nawe gwampuliriza obandaba ke kaseera muwalawo muleme kubalekera basomesa abambalooza nti somero lyo bikola omwana kyekiseera berengo omutendeka mirimo gy'obwasenga gyatandika aleme kubeera njabala omuyigirize bakazi balima bati bakazi batema bati ne batema ne bawala ne bakola maama gwoyina okubikola ate kakati mwabirekera basenga naye nga ate basenga bakupangisa naku zino basente bwe balinnyo ate n'ekirala abaana tebakyatwala basenga baabwe ng'ekikulu ebisere babatuuma n'okubatuuma anti ekisinga okuleeta obuzibu nti sheka wenda abaana babeere no Kampala kati atinga bali mu mbeere nnungi kati bwomuga nti genda ke wasenge matange we Masaka nga senga ali mu mbeere mbi ennyo mwana gy'atasobola nakubeeramu kubanga edda ne matanga walingayo ku ttooke ne bali ettooke wadde lyabanga lya butula naye kaakati ematanga balya suuti bwakwata ekikopo ky'obuugi nakawunga wekali ne balya ku 12 2-in-1 kyekyeggulo kyekyaki kyekyemisana kakati Mariamu yetufudde abuziza Jibril Maria gundi eno eyongera emugamba omwana ono si kitiibwa kyokka kyokka wayukallimu nnaasa fil mahadi ajja kunyumyaka ajja kwogera n'abantu ng'ali ku kiba ku kaali ng'akyali muto nga yakasuulibwawo obwoyina byotya ebyo gamba nti ozaala otya nga tolina musajja yajja kubyogera ajja kubyeyogerera wakahlan ateera ne mu bukulu alina byajjo ebyama byagenda okubotola n'agamba nti wamina swalihina omwana oyo gulaba ali mu bantu abalongoofu akadde katambudde tusigaze dakiika bbiri ebyo byonna tubadde tulamu kuzaalibwakwe kati bwe kituuka ekiseera akuze batandika okukola ki okumuyigganya bwe bamuyigganya ketugamba fo busiraamu tukkiriza tutyawo naddala kubikwatagana ku lunaku luno olwaleero Nabbi Isa alayhi salaamu yasaba Katonda n'amugamba ya Allah eri lima sabaksuni ngonjabulira atuuza abayigiriza abo kigambibwa baali 17 riwaya endala zigambo zaali 12 nagati ani ayinza okuyimirira mu kifo kyange Allah amusasule mwijjana ne wajja omuvubuka eyali asinga obuto n'agamba ati nze fashubbiha n'afaananyirizibwa Isa alayhi salaam kifaananyi kya Nabbi Isa ne bakimugyako ne bakiteeka ku mwana oli omuto omuvubuka oyo Nabbi Isa alayhi salaam ne yeemulula
Allah namusitura namutwala muguru eryo kubiri ombaka ya musanga kulayira islamilaj era nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba nti omulembe nga gwesemye nga gunaba nekitibwa nga nze mukulembeze wago nga ate agusembe mabega ye nabbi Isa alaihi salam naga nabbi Isa teyafwa teyatibwa teyatekebwa ku musalaba agenda kujja ku nseno ajja kugira kukira mu kibuga bakiyita Damascus kiri mu Iraq no jiwe jo kukira ajja kubera nenviri entoto bavu nga buli aziraba zonna zishayininga nokusinga ekanzu yange eno nga bagira bakuki ku TV ajja kugira kubibwa watiro byaba malaika era mu kitundu ekyo wana atukira ajja kusanga ngabantu bali mu sola kigambi watijja kubera sola ya subuhi avemu imamu ayagala okuvaayo Isa kulembera sola onamugambe genda mu maso Qur'an etugamba wama kataluhu Nabbi Isa tatibwanga wama salabuhu tebamubamba ku musalaba kubanga kubera ku musalaba kibera kikolimo olide era getibwanga ko abasajja abali abakozi b'ebikolobero nagati wama kataluhu yakinan mubutufu tatibwanga ko barrafa'ahu Allahu ilayhi wabula Katonda ya musitula na mutwala kiki jali abasiraamu tukirizibwa Nabbi Isa alayhi salam ebyamagero biyakola tukiriza nti mulamu tukiriza nti ajja kudda kuno ku nsi buli musiraamu ampuliriza gwennunuzi y'ebyo byokola so si kugamba nti waliwo ajja okunnula osigale ng'okola ebibi omusiraamu ampuliriza osigale ng'okola ebibi olw'okubanga olina Faridi akola mu Bukedde n'ogamba nti ajja kunjogerera bajja kusimba mukaguli wewozeeko bobanga wakola birungi ojja kubera ngufuni jana bobanga wakola bibi omuliro jahannama gukulinze mbagaliza okuyita mu lunaku luno olulungi nena kwezigenda okuddirira ezirimu ebikujjuko n'ebirala naye twekuumire nnyo mu kusaba Katonda n'okumwagala nokola byayagala ngera bwe tusaba Katonda nga butugaindi tuli mu lunaku luno olw'ejjuma atuyise mu misukosuko gye tulimu egy'obufuzi tusigale nga tulina emirembe gyaffe mu nsi n'okweyongera n'okutugirawo obuzibu bwe tulina mu maka gaffe ku mirimu gyammwe naddala nnyo okutuwa ku kaaliziki ku kasente tusobole okubeera obulungi mbebaziza nnyo okundaba era n'okumpuliriza kutusala tunasinkana ngamati assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Tweyanze geshe Muhammad Kawenda abwati wasobodde okulayika nti no atuyisiza mu lunaku luno olunaku olw'okutaano tugende maaso n'okubeera nti no tutendereza n'okusinza Allah jalalu akugambye nti olunaku olw'okutaano luno lulimu essaawa nga bw'ogisabiramu Allah ayanukula eduwazo. Akadde tekanayita genda maso n'okubeera nga osoma astaghfirullah genda maso n'okwebaza Allah. Yenze mpaji Farid kulwa munange Wajid Mahad Hajati Nabu Kenya a Josephine Luyima tukoze nabo olunaku no olwalero program ya mvuka weyogerere genda okubeera nga etako Fiona ajja kujja masa o fantas akyali mugonvu neka tumusabire Allah mususe asobole okuba nti ndamukomyawo tugende naye mu maso temva ku Bukedde TV1 TV yamwe.